Sasa mufuna amafuta buli omu ababba. Kati batagetinga mafuta, sente za mafuta. Muligenda okwekanga nga amafuta sente bagababyeko. Amawanga gonna agali mu Central Africa gonna galina amafuta, gende Congo, genda Central Africa. They had oil. By the time they realized oil, amafuta bali bamaze gatwala. Bail out kitegeeza ki? Abasubuzi tebaagala bail out. Abasubuzi baatwalayo baiwola sente nga mulimu amagoba gabiri mu musanvu buli kikumi. Ne bakongeza kwa asatu mu ttaano. Abasubuzi baagala banga ddene. Bw'oŋŋamba nti wampa enkoko ng'enkoko ebiika egirimu, n'oŋŋamba nti nina kusasulira mu nnaku nnya, enkoko esobola okubiika amagi amataano lunaku ataano. This simple matter, calculations. Mitwe. Bano abali mu bail out bambuzi ku nte bano abagaba sente mu bantu. Sente ziremeddeyo kati bakugamba nti bail out. Eyawa.